Mwana oyo buli wamusanga amuswanyula. Naye bwoti omuntu atafa ki oba tomwesonyiwa? Ye oli wakigwa kuba tafa. Kagubiiro omuntu muveeko. Bannange buli wekimusanga kimusanga kimu. Yamukuba layini egyo mu politics era yona Bebe Cool akyekwata ku bisubi. Kasita yafulumya statement ensonga ezitalina makulu tetuziwa makulu. Bebe Cool simawo bakyaliwo gyali gyali big size bakyali wano yabeera wapozi kyasuwa kiwatule era bambi ne Bebe Cool naye era kali musajja atu kati era alina kwogera ku Bobi Wine kati singa twogera ku ki bamubuuzizza. Waliwo omusajja eyagambye nene naye yabitangula. Ani abitangula? Bobi Wine nga bwe yatanuula bwe yali ku gundi nga baggulawo headquarters n'agamba nti simanyi kuba yamukisa nga tesudde stage. Bebe n'akiwulira. Bali enkuba teyatonya mu gundi kunga Uganda yabakuba ne Zaake n'agyepeneramu omugole. Ewalanga nnyo okwogera ku Zaake kubanga ono bano benyigiriza mu nkuba y'abali. Zaake yeepena yawona okugulu. Yawasa tekyali kimukubya mu kugulu. I am stupid. Kaakati Bebe Cool ne bakimubuuza gamba wayi omusajja yagambye nti enkuba eba eri ya mukisa kasa tesula stage. Ko omukulu nti kati mugirabye eri yali ya mukisa abantu bajjudde. N'agamba naye ekisinga okumuluma omusajja oyo twamuyamba. Bani abayamba? Chameleone ne Bebe Cool bayamba Bobi Wine nga talina luyimba nga bo ba star. Bye byembadde kugamba eri mu lutamukama. Omukazi akwetungako mukulu okubanga ye yasooka naawe. Naye bamuyamba waki ye tabayamba kati? Abayambe bakole ki? Bobi Wine Bebe Cool agamba Mayanja we yabadde atuuse nga buli omu alina bba ku ggwanga mujje nti bannange wadde omusajja ali bw'ati bannaye mujje muki? Omusajja n'asirika bw'ati ani tugende tumunnyonnyole tumugambe nti jangu otuyitire abantu lwakuba tetwamuwagira n'agamba era nze nasalawo kituufu omusajja samuwagira sisobola sisobola. Naye kaakati Bobi Wine akyalina okweyita ku mikolo. Nati ye muto alina kugondera banne. Bano be bakulu be. Nedda mu bulamu bw'ensi eno munne kati nze golaba ngenda eyo mu kyalo ne bampita baaba. Naye nga ndi mwana muto. Bw'ofuna ku ssente abakulu balina okugonda. Bobi Wine kyatatugamba kuba batugamba yabba emyaka kati nga munda mu ye akimanyi mukulu. Nedda. Kuba Bebe Cool ye okusinziira ku Bebe bw'abanga muto nga ye muto waabwe nga bw'akimanyi. Naye era ne bw'anabba tasobola kusinga gya Bebe. Tasobola yitawo waliwo kyobba nga tekibbika kati era ne wenziba emyaka akalulu ka Bebe Cool tekabbika kangi kazibu. Obubi buli kutta mwana wange. Nze ne wenfuna ssente manya oba kubba myaka yasasinga mukulu wange. Naye muneera obeera awo bw'okola kasente munombaza toyinza singa studio. Kakati bantu bakubya bakola. Kitundu wuuyo akyayimba yatandise essaawa 3 ssaawa ziri mukaaga kitundu. Andy Joseph andi mujja muwulira. Respect people who have done things for a long time. Teriyo muyimbi wano Uganda oba mu East Africa asobola kuba Chameleone Bebe Cool. Kale ne Bobi nyamugatamu katono yadde ye twamuleka kuba yava mu music. Ebbanga lye tuyimbidde n'ennyimba ze tulina hit ze tulina tetukyetaaga hit. So we deserve respect. Anti yayogedde nti nga tesudde stage kati omukisa kagulabe. Anti stage teyagudde kati enkuba ya mukisa stage teyagudde. So ye yatonye ejjo yaleese ki mukisa yatonya nga 10 yaleeta ki. Katonda tayinza kwerabira Joseph, Katonda tayinza kwerabira Moses. Kati oyo nga musindikira ki mu parliament oba ku ntebe nga talina muyimbi, muyimbi munne yamutaasa. Oyo Bobi Wine twamuyamba mu music kuba ffe twali abanene, ffe twagenda e Kenya, ffe twakikuba. Naye n'otaswala kuvayo n'ogaa naye eggwanga mujje kampite abantu tu akyali mu bino ebyekito mbu tebampagira nga tukuwagira olagawa. Kati ffe katukulage nti eggwanga litegeera okusinga kuba abantu baabo bazze. No, no. Kati no, anti wagamba temwamuwagira and you don't have a reason to kuwagira him, naye talaba nsonga lwaki Naye abawagira. Bamuyamba. Tukyali ku ebyo. Omanyi abantu bwe bayamba, nze nzijukira emboozi ya mwami Lutaagi yayogeranga kuba mwami Semakula eyo nti bannaye nabawa takisi yange kuba omusajja naja, omusajja tumuwe takisi atuveeko. Kakali n'omusajja ono abali bye yateeka mu musajja abimuwe. Naye batugamba Bebe Cool, Bobi yakubudamya mu Firebase, mukamiri yajja alina oluyimba we Bobi yaviira. Agamba Bebe Cool agamba yatandika Firebase. Naye nga Bobi yayinamu oluyimba, ekyokuba nga gwe nanyini group tekikufu. Katukole bweti, Chameleone mwegatte ne Bebe Cool, mubale bye mwawa omusajja. Abibaddize. Mubitwale emagere tulabe oba banaabibawa kuba Naye kale kiri mubadde mwagala Bobi abayambe, kati mukole empalana Bobi naye bamuwemu ku cricket. Eh, namwe muleme mulangira. Namwe muleme mulangira kimusale. Bobi kimusale. Omuwagizi wa People Power ono agenda kuntama ku set ye. Ngezaako okugjayo NRM endimu, naye obwa People Power bukususe bisa babaweki. Bebe Cool ne Bobi wa, Eh. ne Chameleone begatte. Actually beba bagenda basabe president kuba bo batuukayo. Bagambe musajja ganyo otulangirako. Njagala Tusaba mumuwe cricket over, naffe tusirike bekya. Enkuba etonye, ebisiteegi bigwe, abantu baleme kujja, kimulume, revenge eggwe. Ekigwe wamma banga lya mwenge, banja lya mwenge liggwa na mwenge. Exactly. Nabbanja otegedde mu kigoye kyabooge. But I love you, Bebe Cool, I love you, Bebe Cool, musajja wa kigambo kye. Eh. Ate abaddewo mullo. Kale kakati awo nga tuvuddewo, Chameleone, jjo waliwo emboozi ya Chameleone etambula.